Tusinzira ku Uganda lifestyle fe kutubera muri muti amena je musinzira batumide ko nembabuza ako. Balamusiza jaja kutumide jaja wange. Jaja wange Ruth seba yiganna kayenga. Kulamusiza oli utajaja. Owe bale kubera yo. Jaja kutumide no nyona amanya ate. Kakati waliwo aka necklace akalese ebigambo. Aka necklace ako kemulaba wikirifuka kasageza ko take off ani wa necklace simanya na akafani ka necklace ndi ufuka izo utavayo nyo ni ufani wenja ulo owa necklace ye yomusota chemanya uli mubuti kaya mubulaba. Necklace yo ye fananyiza necklace Barbie gyeyayambadde nga awe agenda mu koti okunulayo bawe mujjukira okulufu yali Friday lwe bamuta. I think yali Thursday ini wuna kubira biti nelwe bajja bwe ne iganga mu lujjukira bulungi nyo. Yagande necklace omulago yagenda anyumye abantu baageza okununuza aka necklace ako ne bakakuba ifani ne bakasikayo era bangi bakwogeredde ebigambo nti mu necklace zonna ziyalabyokwambala yalabi kwambala necklace ina design ya yomusota era bangi ne bakyattribute nga ku bintu bingi omanyi omusota guno mu byafa byensi omusota guyitibwa serpent ne mugulu omusota gwe gwake mu omukyala ne bali ekibala naye njala nnyo okumanya kyali kibala kyekyo. Serpent eyo abantu basinga bali firing omusota towards the snake era bali firing omusota towards Satan oba ebintu by'amasitaani era ebintu ebisinga obungi ebyekuusa ku masitaani biyitira nnyo mu misota ekyo mukimanyi. So omuntu yenna eyeesembereza omusota people tend to think nti olinamu ebintu by'amasitaani era ebigambo byabadde binyo mu comment section bya zenyi natumye nga washyaringa akantu ako boluminati simanya kati kino biribiri natutera okuddenengeza okunoonyereza emisota gino necklace z'emisota zitegeeza ki n'abazambala. One, mu byafa by'aba Greek, aba Greek yobaba fe Greece bantu betukiririza munti obugundi obugunjufu bwatalikira mwezi ensi z'aba Greek beba yobaba ba scholars abasinga mu nsi yonna ba scholars imanyogera ku basomi b'ebitabo okitegeera abasomi b'ebitabo abakola zi philosophy zitutambulirako tubayita ba scholar olina gamba nti kinetic theory olina gamba nti munange e Bible egamba bweti naye nga bemusoma bya myaka babaita ba scholar era bitekateka ngebyo mu bena batengeza okugoberera ku ba scholars bano ba Greeks baba twala omusota nga akabonero aka wisdom they symbolize a snake as a sacred symbol of wisdom astiru era ba scholars bongera okulaga nti aba Greek bano waliwo gobaita aslam yali mu goddess bakatuonda beta ba goddess mara filimu za ba goddess badenga muziraba yajjanja banga nenga ino omusota mulango bwe era basinga abamu balowooza nti omusota ddagala gukosebwa nga ddagala then ate abalala mu byafaayo by'omusota omusota guno gutwalibwanga akabonero akalaga obutafa mu nsi oba kibayita imoto bayimoto mbamanyi bayimoto nga babesingira ku ddiba ly'omusota okwebula kw'omusota kutegeeza kinene nnyo mu basikolazi n'abanonoza ebyafaayo nti buli lwegwenyubula guzaawo obulamu obupya mukimanyi omusota bwebukaddiwa olusu ne bweyabula togusala nga mu maaso ngaofuuse muto. So aba Greek ne basikolazi ab'enjawulo batunuulira omusota abamu bagulaba nga sitaani abalala bagulaba nga akabonero kaddagala abalala bagulaba nga akabonero ka wisdom abalala omusota bagulabira mu mbeera y'obulamu obutagwawo nti omusota olwagulira nti gwafudde wagula owulira nti omusota gweyubudde kye bayita rebirth olwa eddiba eryo okubeera nga ligenda livaako oba kitegeera. So olw'enzikiriza ze balina ezo makampani ag'enjawulo agaba design agazze ga designing nga obukuufu empeta obukuufu obuindicating emisota era emyaka mingi myaka n'ebisiibo ebintu ebyefaananyiza emisota ebintu ebiva ku misota ng'eddiba ly'emisota likozesebwa mu kola engatto emisota abantu bazenga bagyambala semisota emiramu tutegeeza ebikwatagana n'emisota abantu bambadde engatto z'emisota abamu tembogerako
abantu bambadde emisipi egiriko emisota abonga tembogerako empete ezina badizaini gemisota nga tembogerako lwaki akakuufu kemwataddeko ebirowoozo so nga ate obukuufu obwebbeeje buli mu nsi yona so kati ebintu bino omusota buli omu ayambala dizaini y'omusota okusinziira ku ekyo eira kyagumanyiiko oba kyakkiririza mu mbagambe eri abakkiriza musota guno ng'ogw'obulamu okutegeeza immortality oba immoto abalaba batunulira omusota mu ngeri ya sitaani munaddiini ajaga mu musota ogugwakoma Eva ate omulala akeere y'omusota agulabire mu kabonero k'eddagala kubanga eri katonda eyakozesanga omusota ogwo bakatonda bebeta ba goddess yabeeranga n'omusota mu bulago bwe kati bwe belief nti omusota mu ddagala oba okitegeera so Barbie tuleme kumusonga mu ngalo n'okumufumita ebiso olwa design y'omusota asobola okubanga yagwambadde mu butamanya oba okitegeera ye yabadde kantu ka golodi neyeyambalira kantu ke so kati perspection mwe tulabira ebintu bino ye perspection mwe tukipasivingira gundi yambadde omusota golokuba ene ekirozo mu birozo byo nti omusota gwa baluminati kubanga nawo mu baluminati ebisota gye giri mu masabe ebisota gibaayo n'abasigadde bakuwadde ebyafaayo biri ku musota oba okitegeera so ekyo temukifumitiriza nnyo mu kitwale nti yagwambadde mu mbeera ye ng'omujakkiririzaamu oba yagwambadde ku nyuma kuba yabadde yambadde na golo okitegeera golo digwentegeeza so ekyo temukifuula nnyo kabonero nti bannange era yabadde yambadde manyi g'omusota agalite mu public no yabadde yambadde amanyi gakino nedda ebintu buli kimu kyapeninga theories ensi zindicating ebintu bingi bw'osanga omusayansi ajja kugamba omuntu ava mu kaboozi bantu bamala kufuna kaboozi ne bagaana ne beekola ebintu ne bafuna amagi ne geegatta ne bazaala omwana ye bayibuli ejja kugamba nti omuntu kanona yamukola ki yamutonda oba okitegeera sayansi w'ebintu bwona ogenda mu ba SST bajja kugamba omuntu yasobola kubeera zzike najja ng'ali foominga mu myaka n'emyaka oba mukitegeera ekintu ekyo olaba nga buli omu alina theory ye ku kubeerawo kw'omuntu ow'eddiini agamba omuntu ava mu Katonda nti ye Katonda yabumba omuntu nti kale emboozi eri nnene emunyusola neggwa owa sayansi yagamba nti ewatali kaboozi tewali muntu and indeed it's true njagala omuli omuntu omu gwe baanywa mazzi nga bamunywa mu wota taliyo abantu bava mu kitanda mukimanyi nawebajye mbafunira mumaliyo oba okitegeera ye owali SST agamba nti omuntu yali zzike bw'ogoberera ensi walo kyano gyetera okulaba gita Afrimax English eri ku YouTube okwo etera okulaga abantu abakulaga ebikulekule walo gwenda laba ngaalinga babuni mutera okulaba abantu abalinga babuni walo gwenda balinga ekima so kati nowa SST ajja kugamba nti twaveeyo twava mu nkima n'ebirala ne bijja nga tufuuka abantu nze wasoma ensonga ezimu tuzikola nga za bitabo naye temwogerera mukyala nnyo